bano kukwatibwa kiddiridde obubbi obubadde bususse ku luguudo oluva e Kampala okudde mu Bende. Ababbi babadde bagifudde empisa okutega emmotoka z'abasuubuzi ne babanyagako ebyabwe. Embeera eno yatanudde poliisi y'e Mityana okutandika okufefeta era okukakkana nga kkumi bakwatiddwa. Abakwate kigambibwa nti babadde ku lukulaana gye banyaguluddeko ebintu kyokka ate ne bagikuba n'ekiguwo. Nuhu Senyonga, James Sevume ne Dani Katende beebamu ku kkumi abakwatiddwa. Mukaga ku bakwate emirimu gyabwe bagiddukanyiza mu kibuga ky'e Mityana. Basangiddwa n'emmundu ey'ekika kya SMG ne pikipiki. Kuliko n'omuvuzi wa boda boda abadde alina akapikipiki kakozesa naye kano akakozesa okulaba nti afollowinga deployment za poliisi wonna gye ziri okubeera successful missions zaabwe. Poliisi erumiriza nti bano babadde bategeera abasuubuzi mu bifo ng'amakoona, obusozi n'awalala wali ensikosiko.